bwe baba mpise ku mukolo ogw'okwanjula nga bakikola okuva ku ntomo z'omutima gwabwe mulilla ndi musajja musiraamu nga mpandise omukono gwange ogwa ddyo mulilla alla okunzijako buli kyennyina ŋŋenda nensanyukirako mukwano gwange kuba nze namakula nkimanyi agenda kubeera mukwano gwange emyaka gyonna ate nkimanyi ekirooto kye kyali ekyo ayagala kubuyambala ku gawuni yeyagale kati nze sobola butabeerawo ku ssanyu lye bw'aba nga mpisa mbanja kubeerawo muserebratingireko kuba oli mukwano gwange mwenna abali aboogera ebingi simanyi nti mumanyi namakulu okunsinga n'omwami amulina olwaleero abedde naye ebbanga eritawera lya mwaka gumu na kitundu nze nabeera naye emyaka 5 nga tusula wamu tulya wamu tusanyuka wamu tukawa wamu nkyamumanyi nnyo mpaka lwalimala naye emyaka 7 ajja kuba nsingaho naye sofa nze nsinga okumanya namakula kitegeeza kyayagala nkimanyi kati ku ssanyu lye sisobola butabawo kumuserebratingirako mba muntu mubi bwe banampita wallahi nja kwambala ekanzu yange ey'obuganda awo ebakanzu ebasuuti nja kuba mulira era nze nja okuba nez'amaalo nga tusanyukirako mumami tugenda kufunayo ebibuuzo bina ebisembayo ebisembayo bina n'omutima nfuna bulungi nze njagaliza mukwano gwange obufumbo bulungi from the bottom of my heart mwagaliza naye ne bwobeera n'omulwadde ng'okimanyi alina obulwadde obugenda okumutta oba kansa oba biki ng'owulira agamba aludde nnyo ku kitanda oba mukama mummuze olunaku lwafuuka aba sijja kupulitendinga nalumwa naye wadde nali mwagaliza nti ssanyu likagenda alifunye kuba nze qualification zisambula aye nafuna azirina so nyina okumwagaliza naye nalumwa ekyokulaba amaalo nga bwakyusa bwava mu luno bwadda mu luli kyannuma sijja kuli nze ndi honest nze kigenda okunzisa amazima so ebyo byabwe amaalo naye muntu ng'omulala nze ndi taata we decision zeyekolera zize kati bannaffe mbadde nsaba press conference eno ekomewo njagala okubeebaza mwebale nnyo njagala kwebaza bannamawulire njagala kwebaza omanyize njagala nnyo abantu ate saaga kumma abantu mukisa okitegeera mwami ono aŋŋambye mbwe ekyamaalo yakoona ku mukulu oli taata we tujja nakumunenya ate ezo decisions zize ng'omuntu kuba mamaavu akuze kati akkiriza okwekolera ki decisions era nange nyinawe nkoma mutegeerera era bwe namulaba nja kumugamba wakola bubi nafuna okusomoozebwa bwe mwategeera mwenna nti omukulembeze w'eddiini gye nzikiririzaamu yayimirira ku mukolo ogwa ex wange mu maaso g'omwana wange n'abawagizi bange ne ba enemy bange abaaliwo awo bamonkane n'avaamu ekigambo ekitali kirungi ate nga muntu y'omu nayogerako naye ku ssimu ne mwanjulira nti famire yange erina obuzibu naŋŋamba bijja tteerera beera mukumu ye muntu y'omu ne bamubuuza abaana oboogerako ki n'agamba sirina kyemboogerako baana ba busiraamu ate muntu y'omu n'ajja ku mukolo ate n'agamba wawona waliwo ekutte ku kisogasoga infact oli musiri ugenda wasennyoko kati neŋŋamba ate gwe nayogera naye ku ssimu naŋŋamba tofayo bijja ttereera gwe baabuuza n'agamba abaana ba busiraamu sina kyemboogerako ate yagambye nti wawona wakubala ekola decision entuka nakitunulamu nenkifumiitiriza neŋŋamba lwaki ekintu kino kiri kiti ekintu ekyo kyakasuka ebirowoozo byange wala nnyo nali nnumu okuba nti nvumiddwa mama wange kuba buli zibu kyenfunye mu nsi eno nkifunye lwa mama wange singa yaliwo osanga nandibadde someone better naye ate nga mu kulumwa nfumiitiriza lwaki omuntu ono statements ze zikyuse ekyo nakyo nakirowooza nnyo ansa sinagifuna naye naawe ali eyo oyinza ofumiitiriza maybe ansa oyinza ogifuna nze ekyannemye naye ng'ate mulilla nasalawo nsabe allah antaase musonyiwe era nensalawo nemusonyiwa kubanga allah yasinga okumanya era allah yamanyi lwaki buli kimu kibaawo ekintu ekyo nze nakifunamu ekyokuyiga
nga wadde bingi bye sinaba kumanya sinaba kutegeera lwaki statement ze zakyuka okutuuka ku level eyo, but still I learned something. Namanya bannange be baani, abatali bannange be baani, namanya ensi kyeki wa gye ntwala ne gye ndaza, era nafunamu ekyokuyiga. Neebaza abawagizi bange bwe nali ku live nga nkaaba ennaku enzita, nakozesa ebigambo omuli n'ekya gavumenti where are you, Buganda where are you, zaali nnyingi naye abantu ne bapiikingamu ekigambo gavumenti where are you because bampulidde nnyo nga nkomplaining eri gavumenti, ate beewuunya nnyo okulaba nti nze agiyise ku last moment. Kyabeewuunyisa naye nga mu ekyo nali nnyina okugiyita nga wadde nkomplaining eri gavumenti naye ate nkimanyi bulungi nti gavumenti entwala. I'm just a complainant as a citizen, but I'm not fighting the government. Wabula nkomplaininga ne mbagamba nti siri mumativu wano ne wali, mbadde nsaba mukyuseemu, naye nga mbadde ebbanga lyonna sibavuma, sibalwanyisa, siboogerera mafuukule, wabula nga mkomplaininga. Mu luyimba lwange biwoobe nagimba ne ŋŋamba nti biwoobe eno kubanga era namwe mubiraba, omuntu waba asobola okuwanika emikono ate ne basigala nga bakyamukuba nga asirenda linze, ekyo kiba kiraga kifaananyi kirala, mwabiraba. That's the questions we have. Tuba twagala answer sometimes kuva mu bakulu batubule lwaki ekintu ekyo kibaawo. So mba nkomplainize wabula mba siri mu kulwana gana na gavumenti. So n'olwekyo abantu bangi bansekerera, abalala ne bakola ki, naye ate ne muvaamu ekyomukisa nti hashtag where are you yagenda wala, netuuka n'okugjayo attention y'omukulembeze n'agamba lwaki abantu bagamba gavumenti where are you, kitegeeza ki? Ne bamunnyonnyola ti waliwo omulenzi gw'olina okulaba akoledde eggwanga ebyamagero, n'agamba nti kali mumuleete. Bw'abanga omukulembeze yampita nali sisobola kugaana, nga wadde abantu abamu bakitutte bubi, kubanga omukulembeze w'eggwanga ye mukulembeze w'eggwanga lino, muzadde mu myaka ate mukulembeze mu bufuzi, kubanga obufuzi buweebwa Katonda, ate bufuzi butava eri Katonda. We have to respect, if you respect God, you have to respect the leader. If you respect parents, you have to respect an elder. I cannot deny the invitation. Mpozi niwogamba nti mba muguddeko olutalo lwa Nnagomola, and I don't think I'm ready okulwana ne gavumenti. Nze ndi omu eri state. I don't think I can even win. So sisobola kujemera muntu mukulu, ate sisobola kujemera muntu Katonda gwe yalonda. Katonda yamanyi lwaki omuntu oyo waali era akyaliwo. So nali nyina okugenda, kubanga okugenda kwange ate kuyamba naddala abantu abanfolowinga. Omwana ali eyo yayegomba Eddie Kenzo, bw'alaba ekifaananyi nga Kenzo alina omukulembeze w'eggwanga, naye kimuwa amaanyi okukola ng'agamba nange one day ndituuka ku muntu oyo nga nkoze nnyo. It's a challenge to all of us. I think it was a good thing and I thank God for that. I don't think I made a wrong decision. I feel so blessed to meet the president and we exchange something. Nayogera naye nambuuza ebibuuzo byambuuza lwaki onvuma, ne mubuulira lwaki, ne mugamba era nali sivuma wabula nali nkomplaininga, era bwe bagenda okwanalizinga music wange nga temuli kivumo wabula mulimu complain. So awe tuli navaayo namunnyonnyola nti munnange nno nze manja era nanyagibwa, naŋŋamba ekyo tujja kukimala. Naye mugamba naye video zenkola ziri expensive, nzize ntoba nzekka, naye I believe nti si yange nyina we njituusizza, kubanga nyina we ntuuka ng'abantu abamu bali tebamanyi nti Uganda nsi, era nga bw'obagamba nti Uganda bakubuuza eri Nigeria, kiri mu Nigeria oba kiriwa, naye ne bategeera nti actually ensi erina ne flag, erina n'abantu abalungi abagezi. I think I deserve something. I deserve a token of appreciation. Naŋŋamba kizibu kikyofuna, ne mugamba nyina obuzibu mu kumakinga music, mu kushootinga videos biri expensive, neetagamu ku buyambi. Omukulembeze yaŋŋamba nja kukuyamba
ne mugamba nti nesinze nzekka n'abalala balina ekirooto kye kimu ne bakyalemeddwa okutuukayo lwa nsonga tebalina ssente zikola bintu biri ku standard yansi yonna. Naŋŋamba agenda kubayamba, yaŋŋamba ffenna agenda kutuyamba. So byebyo byange awo wetuli wetuyimiridde. Neyanza webale nnyo Kenzo. Ndowooza ebimu ku bibuuzo ebibadde bitambula bibadde mu nsonga ezo owa pulezidenti wakimayo ki? So nga tuvuddemu ebyo nsaba otwala akakisa okwebaza buli munnamawulire naddala abajja Entebbe. Mumanyi kye mwankolera mwe mukimanyi? Nali nsula mu kantu naye olwokuba mmwe ndi wano nammwe naye nga tageti zaali zakubanga nsula amabuusu kuba mwalaba. Naye omusajja naddala oyo namugamba tunuza kamera mwoyo n'agimusonga mugitunuze muuli n'agimusongamu ne beebuzaabuza. Mwebale era nsaba Mukama ansaasire. Mukama bw'aba ansaasidde muzeeyi nampa akantu kange ke yansuubiza ke mmanja emyaka emingi emabega. Tujja kwekolamu akabaga tusale embuzi n'enkoko buli omu abeeko mu ekifi kyasika nga kyabannamawulire. Wallahi mwannanira olutalo lw'Entebbe siribeerabira. Alhamdulillah. I thank you. Anja mmono ogambye ku kya copyright. Copyright eno abantu ffenna tugitegeera baffe. Naye nze nyina engeri gyetegeeramu copyright ng'omuntu Eddie Kenzo. Ekintu ekitunyiga si copyright. Kubanga copyright already erimu active ensi ne internet yafuula dda copyright active. You only need to submit your music in the right platforms. Does it make sense? You have to submit your music in the right platforms. Tulina Tunikoa, tulina Bani, tulina Bo HD, tulina Ba BMI, tulina Bani. Go and submit your music to the right platforms. Your music will be claimed and you will earn money. Naye bwe tudda mu kintu kye bayita promotional rights. Mulimu kye bayita promotional rights. Nti abantu abamu naddala ababe computer abamu they have to ba DJ music ono balina omuspreading. But on local basis waliwo abantu bebayita bano bawasula bali babayita bani? UPRS. UPRS kigikakatako okusololeza abantu ssente zaabwe nebawa embalirira nebawa bweyina okuzibawa. Nfe abantu abamu tetukkiriza na UPRS kubanga etubbidde emyaka mingi eyo gye tulina okukwatako mu ng'ensi nga Uganda neyita UPRS n'abayimbi nebatuuza ogwo musango ne guggwera awo. Waliwo ebintu nga birina kuggwera ku mutindo gwa Uganda. Bwe kidda mu copyright erimu active already. Bwe submitting a music we watuufu music wajja kubeera claimed and you will earn money. President bwe nabadde njogera naye nadde sobola mugamba kintu ekyo kubanga copyright erimu active already. Wano mu Uganda bwe tuligamba ntandika okukola copyright nti abo tebaddamu okukwata ennyimba zaffe oziwuliriza mu ssimu, tebaziwuliriza ku radio, tebawulirizaawa. Kigenda kuwa omwana upcoming ebuze kubanga okimaking nga kigenda mubeerera kizibu nnyo. Tugenda tuka ekiseera tubeere nga Kenya kuba bagifuula active naye badijje basinga n'abayimbi amaanyi olw'ensonga music w'abayimbi tavuga okimaking nga kizibu. Kuba music n'omuntu ate omuteeka ku ssimu, music omuntu ate omusharinga ku WhatsApp. Mbadde nsaba music tumusubmitting mu right platforms acclaimingibwe by internet wano mu bantu atambule for promotion. Simanyi oba kyenjogera mukitegedde naye ekyo nadde sobola kigamba president olw'ensonga kyensobola ogamba president oba abantu bonna batukulira nti bayite UPRS bayite n'abayimbi tutuule tusolovinga ensonga eno kuba sente zaffe UPRS zeezibba on a local basis. Otegeera nze saasoma nnyo simanyi bintu bingi kanjogerere ku level yange ey'omuntu w'owansi. Siri professional mu bintu ebikwatagana n'amateeka n'ebirala. Naye president bwe nabadde naye namugambye nti abayimbi beetaaga obuyambi okusobola okushootinga video eziri international. Ekyo nakimulekedde era naŋŋamba agenda kutuyamba. Buyambi bwe tulinda naddi bwayinza kubutuwa. Saasase ndi musasi. Hello, Mr. Idrisa. Manya gange bamta Edwin Luwawe Peta. Engeri gy'owagira muganda wo Bobi Wine ng'omwagala.
2021 twawulira agamba agenda kwesimbawo onaamuwagira n'ekirala tumanyi mukwano gwo yagenda n'abaana bagenda kati gwe ng'omusajja famire yo ogiyinira puroguramu ki weyongerayo mu famire kubanga kati kirabika toliwo olina puroguramu ki? Okay, webale nnyo sebbanga soko wuuyo. Amanya nze Isaiah Kakande. Ekibuuzo kyange mukulu Eddie Kenzo kiri kimu kyokasibu. Mufuna ku chansi enfuluma eggwanga lino ne mudda. Naye embeera gye mulaba mu Uganda gye tuyitamu kati olwaleero naye Bulaya bwekyo bweri nkyukakyuka ki gy'oyinza bwe ki ky'oyinza okukyusa oba otulaga nti tudde eno oba tudde eno. Eddie Kenzo kulisaayo naye ekibuuzo ekyange kiri kimu nga mbuuza nti obuvumu obujjawa omuvubuka ali eyakufolowinga ayagala okuyigirako nti obuvumu obujjawa oyise mu bizibu ebyo byonna mu kadde akatono naye n'oba n'osobola